Okusinza ku alipota eyafulumizibwa ekitongole kya Uganda AIDS Commission ku ntandikwa ya ssabbiiti eno, ekirwadde kya Mukenenya kyeyongedde okuluma bannayuganda n'okusingira ddala mu bibuga era nga mu kibuga Jinja sirimu yeeyongedde okwerisa enkooli. Ate ne HIV katinga mu Jinja City ali ku 7.5%, kyokka nga average ya Uganda yonna eri ku 5.1%, ekitegeeza nti already Jinja City esuka mu percentage ya Uganda yonna. Okusinziira ku bakugu okuva mu kitongole kya Uganda AIDS Commission, bannaddiini wamu n'abakulembeze mu by'obuwangwa n'ennono tebakoze kimala okulwanyisa akawuka ka Mukenenya, ate nga bankizo nnyo mu lutalo lw'okulwanyisa siriimu olw'ensonga nti basisinkana nnyo abantu. Hope Mulungi, omukwanagana w'ekitongole kino, akubiriza bannaddiini wamu n'abakulembeze b'ennono okwegatta ku gavumenti esobole okutuukiriza ekiruubirirwa kyayo eky'okukomya okusaasaanya akawuka ka Mukenenya mu ggwanga. When you stand to speak and you're a clan leader, you're a clan head, the rest are going to listen. The community is going to listen. Bo abakulembeze b'eddiini wamu n'abakulembeze b'ennono mu bwakyabazinga bwa Busoga baweze okukola ekisoboka okulwanyisa Mukenenya. Weewaawo HIV gavumenti yatawo essuubi y'okuba nti by 2030 nti Uganda ebe free mu HIV. Iwe ow'eddiini ky'okoba abantu bakiwulira bakitwala gye bitali rigasle. Nze mbaine nti ne bane nkuzi y'amaani nti ife mu lukuŋŋaana luno obwakyabazinga bwa Busoga bukiikiriddwa abalangira wamu n'ababusoga lukiiko abategeezezza nti obwakyabazinga bugezaako nnyo okulwanyisa ekirwadde kya siriimu newankubadde ng'obwakyabazinga bulina obusobozi butono ddala olw'ebbula ly'ensimbi. Kigwayira mu mpiiya nankola yindi n'ekindi ekyaliwo mwidhi bulungi etwaliwo okulwanagana mu bwakyabazinga ebbanga kamaala naani atwala naani ayirawo. Kale omuntu okujja okutuuka okwetereza obulungi n'atandika okutambuza obulungi nga baaba bwali yona kyatuzibwalira. Titwongere tugenda okusomesa betuba nabo abaana kuba tutabasomesa kuva waka ife abagema obuzindaano tusomekeza ku mikolo kiba oluisi kizibu aye omwana bwomutendeka okuveeka kiba kyanguino okuba nti kino akibonanga kibi. Bino we bijjidde ng'okunoonyereza kulaga nti Mukenenya asinze kwegiriisiza mu bavubuka naddala abaana ab'obuwala. Sandra Nabagala ne Paul Isabirye, BBC Refina, Gambuze. Ebyo nga biri.